Oli kusalamu TV otimbo lwe mirembe mbuleda chikantono nyingire munsonga kusaba biri mwetujo kuyingira. Twebuziza nti ebintu bino ebigabwa biitire mu bannaddiini baguzawo abantu zisako ne bababba. Walabye sabiti eno yennyini tukulaze kusaasira, kisanja, mondo, pasta, ne pasta siraji, n'abalala bantu musanvu nga bali kugwa kufera bantu obuwumbi buna. Mulete sente tubatwale wa presidenti. Mulete sente tubatwale wa presidenti. Ne baba fera mu obuwumbi obu. Abantu mulina sente ze muonona. Nga angulo gende wa presidenti. Sa sitambula nengena nentula wali ku state house bw'omu bwenti. Na avayo heho. Wadoga ambachi. Tiamu zei nzize kulaba. Eno, ye Salam TV.